Bakwata namuwa 4 million nesigaza emitwalo emeka? 5. Wali omuwa sente ezo, mulinawo endagaano gye mwakola? Ye olupapula we luli, luli mu nyumba Namayiwa, lwakuba Kigozi. Ng'alina zimuwadde? Oba bujja okusumala nakuwasa. Ng'alina zimuwadde? Mbuuza, omuyita otya? Kigozi gwe. Omuyita otya? Nga yali akwadde ebbanga ki? Ebbanga yali ampadde myezi oba nga 2. Ekyokulala, ababuuza sente ze ez'omwezi ogw'omukaaga n'ogw'omusanvu zalagawa? Sente, bannange, mbabuulidde amazima era kyenagambiddewo nekugamba nakola ensobi. Kakati Njagala abeere mulamu. Kakati ya ekintu ekyajja bino Talina byonna, mazima. butaba na mazima. Talina. Singa wali olina amazima, ng'omuntu ogamba buli kimu ekigenda mu maaso. Kirabika Kigozi yakutwala. Nedda. Mwakola ne bizinesi, ndowooza. Kati mwami Kigozi ayiddawa? Muganda we. Wali mukyalo. Bulijjo. Nkulya nyawo. Nze mbape musawo. Nga mulose bijja. Buuza, buuza nyawo. Omukazi wesiba kukyalo. Ate olaba bwe kubanga omusango nga gunkwata, eh, kituufu gwankwata, ate nga kituufu seeganye, naye ate saagala njwetekeko. Saagala njwetekeko, buge mazima. Omanyi omwami yagamba, Yaŋŋamba tonteeka mu nsonga z'ewammwe, nazikoowa kubanga lwovulungutu wa kigongo. Sente nekuwalizibwadde wadde ensonga zewaabwe, ono nebwatalirinye mu nyumba eyo, naye n'omuwa sente oyo abiraba kyangu okugamba nti omwami sente z'abaana, naye kakati Alina puroguramu nene, Kigozi mulabula. Ayinza okugamba. Twagala ku lupapula. Sirina namuyita wadde nti naye talina wamuyita. Naye nga waali. Wali Kigozi? Kigozi waali. Olaba wano wali akatale, wagamba Kigozi okwatusomera, awali kaseero tebasiba. Oyo omwami yaletawo amafuta. Kati ekyamuku. Sente ezo kati ŋŋenda gamba oli ampeeko zayina, paka kati saawa zino nali nagana ebitundu ŋŋenda bikkiriza. Nekya looni yange eggwayo gwa 8, funa looni endala kati, kubanga sisobola kati kukola ki kumugamba, sisobola kati gamba. Ojeyo looni endala. Tebasobola kumpa kubanga saipe egaba looni. Kati esaawa zino looni gyerimu ya 2 million Naye gyentambuza. kyebuuza, lwaki omwami ono wadde nnyo, nabagamba wadde nnyo ebbeetu okuba nti wamuwa sente z'amengi? Tumaze ebbanga labako. Mukolagana mu byesente? Era naye yali Naye n'ogaba sente antaasizaawo. z'amengi ezitali zizo. Nali mmanyi agenda zinziriza. Naye era wali kuta ekitundu, yakugambidde ekikangu ekitundu wali wadde okikwata. Aa, nedda, olaba twategeeraga nti wanzagala cash. Akola sente Amerika, siba bagoyabuza kusente babbaawe. Bannaye, nedda. Mukozi w'abasajja bo. Enyumba yamu yalibadde terera nga sente z'abasajja. Taata enjo oli yaŋŋamba. Nasinziira ku kyokuba Kigozi sente. Omuyita otya? Ebbanga tetumaze ebbanga ddene nnyo nga tukolagana n'Ekigozi. Nga mu bizinesi. Banaye, nze yali anyambyeko. Kuki yakuyamba ki? Kimbuli ekimanyi wana waka. Mukadde ayina ewuwe. Alina ewuwe. Chairman, twagala kukola endagaano eno. Ojja Kigozi yakuyinula watukutuuka. Kati babiri. Nedda, naye. Bannange. Sirikako kubanga wagambye okay, ekyadde mu bwongo bwange kyewayogedde. Nakata anonye 5 million akuwe Wulira mukama wange. n'ebikozesebwa. Wulira, wulira kyengenda okugamba. Sigenda kukwata 5 million kuzimuwa. Go ge mazima. Manyi lwaki na 4 million ate nga saazirya. Wazirya sente wetwa muganzi wo. Kale fine, 4 million Kati omukazi wange nga saazirya. Owulira baaba, saazirya. Kyekitegedde naye. Sente zayagamba zinene zayonooneka kubanga bano bennyini bazirabako. Kati zino zayogerako ez'emyezi 3, ogwokutaano, ogwomukaaga, ogwomusanvu, zeze. Babiri aludde okumpa ku 100 kye. Mpulira. Babiri aludde. Katuwulirizeeko. Mpulira. Yes, zizo zizo ze miliyoni ezo. Ogasikawo tuwulire. Ogwomusanvu ga 15. Kankubire boyi ajje. Ze 2 million, njagala tubeere balambulukufu. Ezo ezo Zayonooneka. Ze 2 million. Tukimanyi olina omumwa. Babiri omanja sente 2 million ezo zayononekeraawo, ze sente zanona abaana zebaweerezako ba. Kati ate mi sente endala ziba za manja. Tuwuliriza. Anti nabalekana nawulira. Bannange, tansibaako matu gambuzi kundiisango mbega. Oba sente ez'emyezi egyo gyoyogerako wazisindikira? Sizirabangako. Wabula nange ekyuka njogera bwe nti bano oli muntu bwe bakyagala teyaddamu muwe. Taddamu kumpaako wadde n'ekikumi. Bw'aba ng'awulira ayagala kuneyubulira Sooka munedda. osirike. Ezalimba. Esente ez'omwezi ki? Sente za mwezi ki? Bannange. Hello? Sente ez'ogwokuna, ez'ogwokutaano, ez'ogwomukaaga, ez'ogwomusanvu nakato naziwa. Wazimuwa? Nasika 1 miliyoni, ez'ogwomukaaga nensindika 1,060 miliyoni, ez'ogwomusanvu nensindika 1,070 miliyoni, nakwatako ku 1,070 miliyoni, nawako musawo Gift 1,010 miliyoni. Musawo Gift simuwako wadde n'ekikumi. Musawo Simumanyi. Gift. Yani? Musawo David. Yani? Mukyala Sibamanyi. David. Otyo. Mukyala Sekandi. Sibawangako wadde n'ekikumi ky'ennusu. Oli omwami Sibafesingangako. yabawa. Mwami ki obulala? Aa, ono muko gwe bayita muko, baye muko. Sente yazijja wano. Ze miliyoni. Oli omulenzi azijja wano. Ye. Kati ate ffe tumulumba wali waso bagambye wono Lindako, sente. ogwokutaano wasindika sente mmeka? Message kanzi basindikire madamu. Kituufu yazisindika ogwokutaano. 1,300 miliyoni. Ndaba 1,060 miliyoni. Ogwokumeka? Bbanga ki ezo sente, Yazisindika nga tetunnabatuuka kukyankana, ate byaddako si byakakati tutandika. Wazikolamu ki kyabuuza just. Ezo sente zezimu ezagula material oyo. Zezimu ezagula material, era zezimu ezagula emitayimbwa giri egyasibibwa wali biimu eri ogijjukira. Ogijjukira gye emitayimbwa zezimu egyasibibwa biimu eyo. Kakati nonsense, anti agambye baali bamubuuza ogwokutaano gwokumeka sente, nagamba tafunanga ku sente. Ah, ah, mbadde manyi mu bbanga lino eno ezo zadda. Anti mwaka Zadda. guwedde. Anti kakati labayo, ezo sente zagenda ku nyumba. Kati nze nkugamba ebigambo byange bino, gwe kituufu okimanyi. Ekituufu Ate nkimanyi. ekituufu akola ki? Akimanyi, naye ate ataddemu okuwaayira, awaayidde babiri okuva twatandika okukyankalana. Mwakyakala naddi? Sikyajjukira. Obutakwatagana bwajjawo ddi? Sikyajjukira, go ge mazima, saagala nkulimbe, sijja kulimba. Sande okola kutya? Okola kutya? Yakubadde okusindikira sente. Sikyajjukira. Kakati mukwano, lindako, zino sente zewasembayo okusindika, Yali takubulidde kikyagenda kukola? Nga zigenda ku nyumba, esente z'ogwomukaaga zaalina zakugula biki. Agenda n'apima ennyumba, siyeyabulira buli kimu nti buli kimu mulongo kyonokola tekiriiyo. Baaba, wampako ku sente z'enzigi? Wampako ku sente z'enzigi? Sokolinda, wampako ku sente z'enzigi? Ez'ogwomukaaga, ez'ogwomukaaga zaali ki? Babi, ono ansudde mu bunnya. Wangi? Ansudde busuuzi mu bunnya. Baaba, sente nazikwata ge amazima. Kakati Alimba. Sente ezo zonna zonna zagenda ku nyumba. Nzaabuuza, owa wasindika zino sente, eh? Wali already omaze okusindika sente ezigenda okukola ku kusereka? Wangi? Tansindikirako ku sente zanzigi. Era babirye sente zemubanja ze nasasula abasajja abadduka, era ezo omwami yeyazisasula, yeyambisomberanga amatooke nensasula looni. Ezo zize mubanja. Babirye namugirayo sente nensasula abasajja. Abasajja mbatwalira sente ne badduka. Ye buli kyayogera kalina evidence. Ate gwe tolina. Ate gwe tolina. Anti ye yagambye byayiika. Okitegeera? Simu. Ate Esimu kakati yayiika. olaba ebintu ebiyiika ku ssimu. Ate waliwo sente. Ajja kwerabira, naye ate nanyini kuwa. Wulira, waliwo sente ze nasindikira omwami oli, 1.5 miliyoni. Zezaddi? Banayiza bikibi nakikolanga bwe nti. Naye kati kambuulire. Kati kambuulire. Clarify kino mbadde mbuuza. Zino receipts zompeereza, ya zino sente zompeereza. Mulabe abakazi mutuuke. Bawabera mbeera. Akasooka olina ezakubuuza, nzaabuuza. Oyo omusajja. Ku sente zewasindika zino ezisembeyo, omwezi ogwokutaano, ogwomukaaga n'omusanvu, gwogamba ennyumba yali etuuse we yali erina okubeera, oba wali omaze okusindika sente ezigula bino ebintu ebyokusereka ennyumba? Ono mutuute nekamulage nti nze nga mulamu wange aweereza sente. Nengula material, nengula, nengula material, amisumali, bitayimbwa, biki biki. N'okuva omuwala bwakomyewo. Labayo, eh? Yagenza kugula. Kankubule. Ye sente ze yasembayo okusindika, wulira, zagula seminti ensawo 10 ezasiba beam eyo n'emitayimbwa. Alina wayogera. Naye kale saa zino emitayimbwa gyayagala tegiri okuba nga gyasibwa beam. Kale tumaliriza, yanguwa. Wenamala okugula emitayimbwa, emisumaali, biki biki biki, byagulibwa gwa 10. Nga neno singa sivuga matooke. Sente nakola ensobi naziwola, era ezo zemmanyi, naye nga sente zenasasula eza looni naziwola. Emitayimbwa gyasiba beam. Owulidde, mama wange? Nenkola emyezi 3, Desemba nga 28, ensindika sente mumulira. Sente tate ennyo naziwola buwozi, naye nga salya ku sente. Emyezi 3. Ah, ah, nedda mukama wange, nedda, nedda. 4,708,000. Nagula amabaati Desemba oli. Mubuuze, mubuuze sente ze yakwata. Simanyi awooli yabakukusa, nedda. 2022, 2022. Nedda, sente saazirya munnange, saalya sente. Nze njagala okwamba nolugweki lwe nali nguze. Ogwokuna n'ogwokutaano egenda okukomererwa nga owamati owaki owalinga agenza okupima ki sente z'ogwokutaano ez'ogwomukaaga ez'ogwomusanvu nga zigenda kukola ebintu bibiri: okuzimba omuzimbi ansaba 1.5 million okugiwanika ennyumba. Kituufu. Okugimaliriza yonna. Kituufu. 1.5 million. Ezo sente ze yali anoonya. Agenda okupima enzigi owawulodi batuteesezeza 4 million. Naye wampa ku sente za welding. Nagamba omusajja muyaaye enzigi afuna ati ezebbeeyi bwebityo, kanfune omulala. Nenzikirira emmanga. Kati omusajja bwe yagenda okupima ennyumba, ennyumba ng'emala amaanyi nga ya mwaka guwede, ng'ennyumba eyiise ekuluse, ennyumba nga teriimu biyigo, ennyumba ng'egende bamenye mmenye, baddamu ne bagimenya munda. Namubuuza nga muganda wange buli kimu kitambula, nti ye baaba kitambula, beera mugumu. Nabeera Nakato nga nzizaamu amaanyi. Bannange, nze babiri Nakato nga simanyi kyayinza okumpyamu olukwe. Bannaye, saalya ku sente, saalya bulira bulira babiri, esente ez'omumanja z'amabaati. Kakati z'omumanja sente zewawa baba Kamali ez'okumujjanjaba zavaawa? Sente 1 million zenawa abasajja ne badduka zavaawa? Sente z'omumanja zenakwata 1.5 million nenzizaayo zavaawa? Sente zenakusindikira ogule essimu nenzizaayo ebweru, sente zavaawa? Otyo sente zeyakusindikira ogula essimu zavaawa? Tezaava Uganda. Hmm? Wazisindika ku simu yani? Yazisindikawa? Eh, Essimu nakigula mwezi gwakusatu. Wulira. Ogwokusatu. Kiri bwe kiti, eh? Nasindika 1,300 miliyoni, nagulako essimu n'okuzimba amalalo ga kitange. Amalalo fenna twagesonda. Ekyo ekyamalalo kiveeko, tokyogerako. 60,000 nonyegerezaako ezimu, noŋŋamba mbu tezamaze, noŋŋamba musobe tata wa Umaru yakoze 20,000 era Aha, okugula tiles ozijjukira? Umaru agenda aleete tiles. Okay, ebyo tubivuddeko. Ebyo biveewo. Kati sente gyemyezi zivuddewa? Omutwe olowooza gwonna amagezi tolina. Sente naziwola busalya. Mukyala bampito. Okay, kale. Mukazi wange waka. Sooka omalirize. Mukyala Nakati akwate amabaati, akwate emiti, akwate material. Babiri, sente z'emiti mwazoonoona, sente z'emiti zayonooneka, sente z'emiti zezimu zemwajja ku booyi. Eh? Babiri, esente zagamba twasooka ne tugula, kankubulire, kyali bwe kiti, emitayimbwa. Ate ez'ogwomusanvu? Ate ez'ogwomusanvu sente. Ez'omukaaga n'ogwokutaano. Labayo, kiri bwe kiti, eh? Labayo, kiri bwe kiti. Kale. Kambabulire, kiri bwe kiti, eh? Babiri, enkutadde. Kiri bwe kiti, eh? Kati nze muganda yange. Labayo baaba, kiri bwe kiti. Babi yasooka n'agula emitayimbwa ejasiba wansi, kubanga wano beam ne wano eno ku kashedi bateekawo emitayimbwa. Owulira? Se emitayimbwa gyagamba bagisiba leeta ennyumba eyo nkulage, nkulage emitayimbwa egyasibibwa. Kati olaba kiri bwe kiti, eh? Emitayimbwa gyagamba gyansaba gyasiba akantu kano negisiba ne wano beam eno. Kati emitayimbwa egyasooka gyasiba muno muno eno ne muno mumbiriza. Ennyumba yali yayonooneka side eno oba side yayabika, netuteekamu emitayimbwa. Kati emitayimbwa gyansaba gyagamba gyamuno muno ne muno mu bisenge. Sente ze nakozesa emitayimbwa gyaŋŋamba gyasiba eno waggulu wano. Kati tuwulidde awantu emirundi egyo. Naye nga babiri, esente zaŋŋamba zaŋŋamba ezo sente zaŋŋamba simanyi ez'emitayimbwa ezaki, emitayimbwa gyasiba waggulu. Kubanga Babirye agenda okuweereza ssente nga nebbeeyi ya buli kimu agimanyi. Ssente ezo taata enjo saazirya, naziwola Kigozi. Just mukwano gwange. Nedda, nedda, nedda. Nedda, ba si sente saazirya. Tulina budde. Babirye esente ogenda zisasula bbanga ki? Gwa 9. Gwa 9. Era kozimazeeyo? Kati tugenda nkubulira amazima, oli muganda wange, oli muganda wange, ate kyetwakala naye nakola ensobi, esente naziwola kyokka, naye sente Babirye zagamba zeyasema twagula mitayimba kusiba, anti buli zagamba ezasembayo, naye zino 2 miliyoni zayononekera awo, ndowooza. Yagamba ate ez'emiti yali yazisindika dda. Ekyokulala, abuzaabuzibwa sente zeyasindika, tamanyi wa we zakola ki. Babirye yansabanga sente nga nzisindika ku masimu agamu. Kati kyogamba lowooza ye takimanyi? Ye mwennyini akimanyi. Katuwulire omukyaddani. Enyabo sente ayagala kuzisasula mwezi gwa 9, kiri okay? Mubuuze 1.5 miliyoni. Babirye. Ze nasindika kusimu byana ebintu ngasibayo biva Dubai. Wuliriza, wuliriza, sente asuubira kuzisasula mwezi ogw'omwenda. Gwa 9. Wanze. Eh, agenda tuwa material, naye agamba era ku material mbu sente ez'emiti zayonooneka. Sente zezezoneka bannange. Bannange. Amabaati, emiti ne material. Bannange, anti amanja amabaati. Mbu sente z'amabaati zeyasasula, tewali sente zake. Tewali sente endala. Baaba abeera mulambulukufu, ate n'ekyokubiri ng'akyali ku mpewo, kyembuuza omwana ye fees tugenda mukola mutya? Kubanga nze Babirye sikyayogera naye. Mbu omwana fees mugenda mukola mutya? Mwana yasigadde. Bagenze mu nnimiro n'abaana bange ne jjajjaabwe. Omwana fees mugenda zikola mutya? Fees. Akola atya? Akate material ne sente ezimu ajja kuweereza fees w'omwana we. Yayagala material we, akubanja ne sente enkalu. Muli baluganda nno. Wanje. Bannaye Babirye, sente zezayonooneka, sente zezayonooneka. Babirye, nze sente zemubanja, mubanja 1 miliyoni. Wazinsasula sente ezo baaba? Wazimusasula? Kazooba baaba, baaba yasindikanga sente kiriwo ekitye. Omwana nga sente ziweddeyo. Baaba yasindikanga sente nga ngamba gira tompanga ku sente, akibilla tompanga. Babirye, nkubanja 1.050 miliyoni, 1.050 miliyoni. Oli Babirye, bannange, bannange. Oyinza okubuulira. Nakati olaba. Noyogera nti oli Nedda, gamazima namulimba, namulimba, gamazima namulimba. Naye nga zino miliyoni Watugamba sindikireko omusajja omu 1 n'ekitundu. Ezo zaali zaddi? Waliwo omusajja gwamugamba amuwe 1.5 million n'agimusindikira. Ezo zaali za mwezi ki? 1.5 million, 1.5 million sente zeyampeera omwami wamitanuziaderesi zezantuusa mu contract nenvaamu. Omwezi gwali gwakuna 2020, nekwata 400,000 nenjukira maani Kamaali ng'alwadde. Sente mmeka? Sente mmeka? Baba wamu sente mmeka? Kitundu gyewawaziaderesi yeyantuusa mu contract, 400,000 twaziwa chairman Kamaali nga mulwadde. N'ezeddwaliro n'ez'omusawo 10,000, 50,000. Wasindika oba miliyoni zaali oba 2 plus. Obuzibu bwenabe mana ekintu kya sente kizibu nnyo. Temuzanyira mu sente. Oba okoleranga omuntu emirimu, paka owandiika. Gamazima saawandiika. Toli mwerufu. Saawandiika, sijja gamba nti nawandiika. Saawandiika. Wakyagala n'omusajja abajja lwa sente. Saawandiika, ekyo kyo kituufu, gamazima saawandiika. Katonda ye alina obujulizi abusiba, kubanga ye alaga nti kino nakikuwa, kino nakikuwa, kino nakikuwa. Kyokka muli baluganda. Nodda ku sente za munono. Banaye saalya sente. No, nze nawoba walya, eh? No. Saalya sente. Oba walya. Sente oba mugazi oba osiridde. Newoba walya. Saalya sente. Kubanga tuyinza obutafuna mukakafu omwami oli kuleeta sente. Newoba walya, eh? Wagamba nti nze nja kusasula sente. Ngenda zisasula. Naye kati ye abala kirala, nawe obala kirala. Sente saazirya. Yamugwana nga alina sente, olwamugula sente yakati. Nedda bannange, nedda bannange, nedda. Oleka gosose okulaba. Era neŋŋombera eriyo omuntu omulala bamusindikira sente oba naye naye bwalikomawo alibuuza ki, naye bamugamba okuzimba nju Batukiriziganye. n'agula nepiki, naye yabiteeka mu manya ge, oli talina bintu. Naye sente za munono. Naye sente azikozesa nga bw'ayagala. Saalya sente. Naye nga zoli abona. Sente oyite ebbaawa asasule sente za mulamu. Oba yita mukwano gwa sente za mulamu. Mukazi watwagala abayisa buwalo abalala abayisa bubi. Wanga kati- Kasiko kina sente nga bw'otuwa Madamu, tugenda kukola endagaano. Tugenda kukola endagaano n'asasule. Kati ono okusasula oli omwami mpulira agamba nti bakola endagaano n'alisale bw'agenda eri gyagambye gyeri akusindikire ka audio ya kaayo k'endagaano, akakusindikire okakase kyakola ki. Kyagamba. Kyagamba. Eh. Naye nga ono ali agamba material wamwagala ne sente azaagala. Gwe sente zogamba nti zez'amabaati, oyo kasha mukubanja bubanja, ate nga abanja n'ebirala. Maama. Yesebo. Obukadde bwonna bambuwadde. Owulira? Yesebo. Omwaka gumu. Bukola nze Ibaida, bukola sente mmeka? Nze pikiriyo nawayo obukadde. Waba obukadde buna nga taliza magoba. Leafu nawe. Ezo ze sente zogenda okukozesa okwata ebintu bya munokoki. Obukadde bwonna tebukola magoba. Bukola kyetuba tukola. Ye omuntu agamba olina okumuwa amabaati, olina okumuwa emiti. Anti kankubuuze, kati obukadde buno Nti obusala abaze muba bina. 20,000, obukadde 2. Kyenkugamba, ye akakasiza ddala nti ono alina okuba ne requirements ze, ate alina abanya neki ne sente akoze obukadde 10, kyokka ate ng'abanja bino byebakola ki byebaagula. Babiri amanja Kati, 4 million. Tukole tuti, kati gwe wakwata omutono gwa miliyoni zimeka? 4. Musaba magoba, okwate okula ebintu ebyo, period. Ebintu weebiri. Ebitaliwo byeŋŋamba. Ebitaliiwo. Ebitaliiwo ki? Agula emiti. Agula emiti, agula n'amabaati. Oyo gwewawa obukadde 4. Kati ku bukadde Amagoba. Amagoba. Amagoba g'obujjayo. Obwo obuna abwagala mu ssente mupeke wali, ate ayagala n'ebirala. Oyo omukyala yagamba yayiba nepipa gyenagula, nepipa gyenagula yaginyimu oyo gwola. Bipa. Tonda. Ebigambo bino. Kati epipa ngireete ngirye bagirya. Pipa weeri. Njagala mukkiriziganye. Kalisegeeza singa eri wano lusinga lwalibadde lutalo. Labaako kyali bwe kiti eh? Nalaba nga sawa yonna site ekola. Kati ate nkwate transport ntikke epipa. Epipa gye. Kati bannange. Tumalirize. Tumalirize. Bambi mba sisobola kwetikka transport kutwala pipa ate gikomyawo. Tumalirize. Tumalirize kyamaanyi. Va ku bukadde bunene tebabuzaala kakadde. Ye ayagala miliyoni ezo mu mpeke ate ng'ayagala n'ebikozesebwa bye. Kubanga ye mu kubala alaga nti nno nambala miliyoni 10 ssente. Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.